Okay, program Zula Amazima, wano kuchani ya fea Zula Amazima Express. Nyongiro kuwewe ya zantino mwe wale kubanga mwuri wa ntuwakozi nyonyo nyonyo dala dala. Mwe wale kubanga mwuri wa kakala yu, mwe wale kubanga kwegamba mchikuwa saganya barabara kabisa. I respect you so much because omoto akira kumacha no gamba ntino. You guys, you are going to eat on your own sweat. Mbani na opuwa HT. Wabantu kwenye mwena jamuli, I love you so much. I love you so much. Wansonga, mwe mfude chendi. Without you, I'm nothing. We want to tell you, I'm totally nothing. Respect, Team Jordan, I love you so much. We are looking for a change. Team Oman, Team Abdabi, Team Qatar, Team Kuwait, Team North Korea, Team South Korea, Team China, Team Turkey, Team wherever, Australia, I love you so much, people in Australia, abantu abali mu majega America, abantu abali mu majega Somalia, people abantu kumire debe, people who are guarding us, amajega wanu polisia, wanu respect, mwe bali kubanga mwa yo bala mwa mwe, okula banga mutu kumana fe, atena kwa gana, ubanga liya mwe, I love you so much, Team South Africa, Team Uganda here, manama jemu na mwena yumuni polisi, ya na mwena ujemuli, wherever mkuma debe, ya na jali, you guard our life, you people, I respect you so much, atakwe, omuntu ya fulma egwanga no gamba you are going to hustle or kube echeyo or ye on your own sweat or ye kunkuyozo. Respect, I salute you. Gwe ansinga mchito chona. Otherwise, gamba mbagambi mbira umaru kakande the unboyo guy, the guy that your mama would you want okula wanga tuchikakalu ya barabara kabisa. Otherwise, nga sana wagenda wala njagala soka tutesa kuchino. I give you just some piece of advice. Pananga abantu twagala nnyo sente za mangu. We need that quick money. Nibwe zibanga siza abubi sente za mangu mtu alooza ntino kwe kutu omuntu kwe kubba kwe kunyaga. No, wali abantu abagala nnyo deal weze za mangu ezikutuka mangu. Don't invest it. No, mwe wale nyo emintu bino bya online simanyi online simanyi investing money you get it tomorrow investing you know. Otandika otya okuteeka yo sente waliwo company gye ngenda okwalya ebadde bba abaana oteeka yo sente simanyi enkya n'ojjayo simanyi biki enkya you know n'otandika n'oteeka mu toyina receipt toyina ki simanyi investingira online guys let's respect our money otandika otya okuinvestinga mbu simanyi esente ate nkizudde ntino twagala nnyo ebyamangu because siba nkiraba wano nnyo ku channel yange omuntu ayinza okugamba nina omuntu yalwala yamala emyaka abiri nga mulwadde yagwa eddalu naye njagala omuyambeko bamujjanjabe naye mu wiiki emu aba akubuuza kati omuntu nga tawona mu wiiki emu okitegera omuntu atandika okubuuza kyona wato omuntu alwalidde emyaka abiri bw'oyagala awonere mu nnaku ssatu twagala nnyo ebintu by'okupapa ebyo twagala nnyo ne bwe guba mulimu omulimu gwange nga tegunaggwa omulimu gwange mu nnaku bbiri no let's be patient tujja kufuna nga ekisinga ko so bannange bino simanyi bantu ababa promisinga simanyi teka mu zino sente teka mu kino you know everything esanja telifumba bukukulu simuliro so invest your money well teka mu sente zo bulungi you know kibera mugende mwegendereza sente zo zibamenya ba mikwano baba vuma lwa sente zo baba kalusanya lwa sente zo they mistreat you people because of that money. But they lose life because of that money. So a sentence of a boss could not take a monster. Value it because of Zifu not take a monster. You sweat a lot. Value your money, please. Otherwise, why am I talking like that? Chinon Chikoze Wansonga. Chengendo soko kola jenusi ya program na ingenda soka kano kama de by the way okwa isi zao nyenda soka mbalageko mwana mwalono bambi ya ngambi because bamu banyo bamu babade batu alibanga nga bamu babantu bewa kwe asinika sente ne bamu babichiki so she trusted me umanyo mtu okwe siganga takulaba angako ochitegiro mtu okwe siganga takulaba angako takusisinka na angako olunako uviso sewe mwogede na okwe sigane sente ze ziru waguruwa milioni mukaga na kugama chino gendo ngure polotino it's a kwegamba chintu banje omuntu lyaba kuwadde so omwana ono bwe yantukira nakabira nagamba mugure plot abantu babadde bamubina sirikira sente bambi na nesi ganga tandabangako then oluvannyuma nagamba nti bwoba oguza ebintu bino biteke ku YouTube so I decided ne mugamba ye because nanyinibyo ye yayagala biteke ku YouTube naye akakase because baali bamubbye ebbanga ddene era ng'alowooza buli omu ajja mufera so nange ne mugamba ngenda kunoonyeza poloti egwa mu sente zo zonsindikidde so I'm happy for her nawe njagala nawe musanyukireko because njagala nnyo buli ali eyo nga nkuba kyeyo oba oli mu Germany oba oli mu Turkey oba oli mu Omani oba oli gyonna yonna gy'oli ng'oli munnayuganda ng'ohasolinga njagala nnyo obeereko ng'olina ky'olina so that when you come here ne bw'oba otudde mu kayumba otuula n'ogamba nno ndi mu kayumba kange you feel that sweat
So I'm happy for this girl. She's a young girl. Kambalage ko ka politike wa mina yenga de mkalage so that omuti enari ukaberu wa familia yange kaberani nwe ni wazade mwana kaberu mteso kola kaberu nafuka mingi isa teri ya sora kaya ni raporoti ya njagala mwa balai wazula mazima mubere wa julizi ndeno poroti kakande ya jigula because nsa inenda gano nsa inabuli chumucho na so abali yao this clip will ever stay ndeno poroti ya mwana nebu ya banga avude Saudi Arabia ya avude Saudi Arabia wali Saudi Arabia wali sinema na kudu ya maiki wala avude yo wana wana wali ila yo ilile ila ilige kakande mwe ba julizi wama because abamu mbalaba nebo kon syndic de mitwale ebiyo uliranga juku kankanya na omuntu okuwa sente ze more than 6 million nga kwesize nga takulaba nga ko respect abakutademo obwesi bwabunjo manyi abamu nebo tereka yogurt mu fridge owuliranga buli saa ogenda omu checking okobolooza bamubye yogurt just yogurt na olonno zozi basana others kambalage ko omwana no protein ya namu musanyukire ko ese amanya gegego Bogendo okulaba awo n'ekifaananyi kyekyo era mumanyi abakola naye yo mumanyi Saudi ejali bali Saudi bali naye nga lumusiza bo wala think yeah so mumulabe mumwe mumusanyukire ko aba mumanyi mu inboxing mumusanyukire ko because babade bamubye banga dene so respect katugenda deno luvanyuma we tuko mawo tugenda gena straight away in our today's show respect until next time let's go Ati, mojo mwenye mani, mwenye mani. Ati, mojo mwenye mani, mwenye mani. Ati, mojo mwenye mani, mwenye mani.
Sawa tusaini hizi. Ndara simu na namba ya kulioka. Ndara tusaini sikilisha. Isa saini. Program Zula Amazima wanako Zula Amazima Express channel ya Zula Amazima Express wetu watuwa ngideo na tela mbera umaru kwa kanda the unbelievable guy, the guy that you have moaned about okule wangate tutanya enso unga zino otherwise mukoba muti ya watai mwanyala nabi awasoga muga mukoba muti ya awagisu mwanyala nabi awasamia mubola sina aba Faransa koma sava koma titapel jama pel ni kakande aba Swahili hashika mo marahaba mwasema je nimewasalamia sana watu kutoka Tanzania watu kutoka Kenya nimewasalamia sana abantu bali Somalia batumide ko nya abantu bali Kuwait abantu bali Qatar abantu bali Abu Dhabi abantu bali Oman abantu bali Jordan abantu bali UAE abantu bali mu America abantu bali everywhere Turkey abantu bali mu China mwangamba ntino nabasulira nyo mbatumide konyo abantu bali Korea North Korea na mu mwangamba basulira konyo everywhere abantu bali wana mu Uganda mwangamba noze njagala nya abantu bebweru abi Uganda sibagala honorable nacho ala chinji nayo kutumide konyo respecting kwagala nyo chali wange
enako zino tutukua asaganya na ikati enako zino tutucha ina mzivu na ina chwala chinji kutumi doko nye wa ntumakuwa kaluru na kisa otherwise watu ywe tuli juki lano tuwe na nimu teso kola Derek okuna wangatu kukusa ensonga zino barwa bera kabisa nguwe chukola bujona ye lualero nga sinaba genda mungu kuprogrami yu lualero nina soka njogere kaka tukatono nyo banange na dale abachala ntela nyo kuluani ila abachala neba anaba wala kulunu mba sababu sabi mulekerao okula oba okubba oba okutwala ebintu by'abavubuka naddala abavubuka abagenza okuba ebyeyo muli de center zaabwe abamu musigadde kuno ne muli ebintu byabwe ne mubbe ebintu byabwe ne mukola biki bannange nze kese zezo nfuna nyingi sandi agadde kola muntu kikyamu naye kese ze nfuna kati nyingi nyonyonyo ddala so abaana abawala mwedde ko basista bange mwedde ko mweddeko abavubuka abali people are hustling bambi omuntu ali ebweru really people are hustling nebwe nakuleka ku nakubuyambi ateno zikala mubba why am I talking like this before ningatatuna agenda mu program yolwalero kansoke nkulage ko eno clip mulabe omuvubuka ono engeri gya complainingamu era musabe omuwala ono oba oli jinja abantu be jinja mbasaba busabi abasoga mutambuze clip eno etuke ku muwala ono anonye awatali abazadde be temunenyanga ekiddirira Mutemunenyanga. Let me show you this before I come back. We go for the main show. Tobacco program Zula Mazima. It's only me and it's only Zula Mazima Express that shows you the real life show. Respect. Katujirabi. Yes. Kuru nga manyo ya ngeza Abdul Karim Nzene songa yange Yukubigwe bintu yange Uvanyma luku wata Omkazi wa girlfriend wange Na kando kufuro omkazi wange Uvanyma luku bintu yange Umwalu nubamu ita Shakira Na batanzi Awe ila jinja kwa jina lina mupanzi Salakuba Afaza devu naba afala kwa nati Nzene nalinkula safari Nakola chona chona ekisoboka ng'omusajja waino kola kulanga nsanyusa obulamu bw'omwana kwa wena musanga mazima geta isa sibo yali sibo nali mutuusizza gamba yali mu mbeera nnungi gamba nga wena wena kola nga ekikumi na gamba n'olwataano bashakira olwataano lwange naye obudde bwatuuka nganjagala omwanjula ali nnaku z'omwezi mwenda mu November mwe namukwata mu kikolwa kye ngenda okugamba naye nga 24 mu November nali ngenda owaawo okukyala Denmark nzije twanjule oluvannyuma kuba nali mumutegeka ezigenda ebweru amuno nagezaako omunoonyeza emirimu agamba waliwo emirimu gye yaleeta yaginyomanga nze sikolera mulimu guno sikola mulimu guno bananda babatya na wumanya byabawala nemugamba kale kankupangira ogende ebweru ebweru wali akasente funa emitwalo kyenda oba nagamba zisigenda bweru nengamba okay fine omwana mpangisize ennyumba nereeta aloni wali omukwano gwange kuba neighbor twali tupangisa yangamba ngu omukazi kino ekyo nekyo nekyo nengaana nengamba oluusi bamuwayiriza omwana gwe namubuuzanga ng'agaana omuwala nga namubuuzanga mpaka Anatani kukugenda waka nga sina, nga simu kubide simu. Nechichamu isa nga uvinyo. Sina muku vila, vikoze vikia, nino muku vila, mutegiza anzija. Mpaka unuruna kuruwa semu na muku wata. Nga tado msaja kuhuli wangi. Kuwa, dhabi ranga wawo, nga umanyi uwo, ulika walie mpale ngozi wani sesati, yengato walie ili. Nenga unagenda nga yunga simu kubide. Gemintu ya ngesanga yunuru wasu wechitanda. Ebi muhudu upunga, abiterise wansi, yo utasula na kutegi lantu gavira omuntu. Nge nyumba jitima mu fana nyibye vyoka, na mugamba nyabu, nzi ndi musira musaka lefana nyimu nyumba yange. Nyinga otuava uvu yombi. Wena muku watanu umusajja. Umusajja sentu wali chena mukola. Na itala Land Road ni tutura musonga. Na yomu kazi ya gano kuuliza. Ne mugamba. Kira iku ya gala musajjao nemubuuza nto inama kanti ya tena ya chimanyi. Musajjao nangamba nawe ya brief nangamba bulichimunga weba damu wa sente zemba demu sindi kila weba devu gama shopping raimu kwe rae ngomu kazi sende nga nimba no kunimba nga zguo musajja.
Ningamba ize kwate ebintu ebiwira binonviire. Kyakuwa mukazi n'atambula naye tayajjamu bintu bye ne mugamba landlord sigenda sula bintu bya mukazi kwazo ng'omutima sigwina. Aganye okubijjamu nga ndi wano gye ningenda ku mulimu. Naye njagala wanaba nga abijjamu ankubire simu nzije atwale ekiti ekitali kikyakireke. Landlord kale. Waita wiki naye nokuwa landlord nga ankubira nti omukazi waayazze nga siriiwo. Ekufulu n'agikutula n'ajjamu buli kintu kyonna ekyali mu nnyumba oba olugoyiro oba bokisaayo oba TV oba bitanda yonna n'abitwala. Teyakoma ku ekyo essimu zange zonna nazibulookinga naziblacklistinga nga sina wenyesobwa munoonyeza. Bwe nagezaako okukubira abasista be bamunoonyeko bamugamba ebintu byange yabagamba nga mwe tebibakwatako obudde bunaatuka okumuwa ebintu bye nja kubumuwa. Abeera patient ky'okubala akabanga kuva nga nnaku z'omwezi mwenda mu November 2019 mpaka kati naye ne ngamba ono ebintu bye yankola nabiraba ate nabikkuta. Ki kye nnoonya? Ekisigadde sikukwata ngoye zange n'azitwala mu basawo n'abeerako byankolera emige nakola n'abeerako emikolo gy'akolerako ne ngamba nedda. Kyenva nnoonya wumala ku nanka ngamba ntaasa osobola okuntaasa. Namuwanga ssente akole bizinesi yonna byonna yali annimba. Nasooka n'emu 2500 apangisa ennyumba n'annimba zaabula kuba kati ennyumba ogipangisa nga yalimya 15 oba beetaaga myezi esatu. Emyezi esatu bwe yangamba nti essente zaabula neddamu n'emusindikira 2500 ssente myezi 900 ebyo byonna saagala kumanya. Ssente ezo sizaagala. Naye kyenjagala njagala ebintu byange ebyali mu nnyumba olwo ne ssente ze yannimba nti ayagala kukola bizinensi naye nga simanyi nazo yannimba nga ayagala ziwa musajja oyo bamuyita Nasa. Tewali kirala kyemwagalako njagala egyo 7500 kuba le ntandika okubala mu ssente ze naamutaddemu sobola zimanyamu naye kati kambireke bigende nga yali girlfriend wange kambireke bigende. Naye njagala ebintu byange ebyomu nnyumba ebyo naswetingira nenywa chai etali mu sukali nne lumi okufuna akantu akalungi ng'omuvubuka bw'abeerawo n'atandikira naye byonna byonna teyamanya teyayagala kumanya yabitwala simanyi gye yabitwala naye mbyetaaga. Njagala ebintu ebyo n'emitwalo 75 gye namusindikira. Shakira oba toleese ebintu ebyo ebintu ebyo njagala bijjireko 75 ebintu by'omu nnyumba byonna byonna bw'oba ng'olina ky'ogenda oleeta n'olekayo. Shakira njagala obeerawo ng'ologootana nti kalimu namubba kalimu namusobeza ate omanga nina ekintu kye nnakukola nga kibi njagala okiŋŋambe. Njagala emirembe gikubule njagala ofune situreesi nga ze nnafuna. Njagala wabeeko soote ezibeere nga tezikwatagana ng'ologootana nabe wamu bonna bategeere nti biwakola si gwe yali asaanidde odukola omuntu gwe nayamba obuyambi ne nkusembeza ne nkolera buli kimu kye nali nsobola bizinesi zange zimu ne zigwa ku lulwo naye nensisitinga neŋŋaana ne ŋŋamba omukazi mwagala kambeere naye nga mmanyi gwe ndi naye. Kumanya wali mubbi nakugamba nze saagala muwala bw'oba ng'omanyi ng'olina omwana gw'olina ŋŋamba kubakati omwana malayika ye tetumuteeka mu bintu ebyo. Wazaalanga naye n'ogaana okuŋŋamba omwana gwe nakubuuza wali obeera naye n'oŋŋamba maama we yafa kati gwe abeera ng'amulabira ng'olinga maama wo kyokka ng'omwana wo imagine omwana gw'ozadde gwe nga gwe n'otuuka okumubika nti maama wo yafa kyokka nga w'oli abantu kimanyi ki kyemwagala ene oli wa ddembere okwebaka n'omwana gwe wakeera enkya n'ozaala looza Katonda yantaza ndooza nange wandisi y'omwana atali wange. Ono olubuto lwakuluma ninkuwa ssente ogende mu ddwaliro kyobanga simanyi nti n'omusajja yali atutadde ku puleesa yali atandise olwala ng'amanyi omusize siriimu onoogenda mu ddwaliro ne bakukebera results ne bakusindikira HIV bikoze bitya gwe ne weerabira nti Shakira nnasoma era nina baddokita binabisindikira ne banyinyonnyola ne nsirika. Shakira nakwata n'omusajja wo tewali kye nakukola ekiri awo. Nasalamu kwesonyiwa ebigende
nkweso nyumba nyibi baola sinza asose ate ebintu ebyo segama ndi ebigenda okungagoza naye mbyagala bikomewe wangi oba mbigawo wambi tundanza manyi kuba mpuyo zangi mwembera unezukira ngabo nabona abona mwewe nakujja ne muntu siza chakira njagala ebintu ebyo bikutuke ko obirengu rugutana ngaminti kali muzaya mubba mpaka unatuka nune tundira ate eji mitolo nsamwe tano bomaloji mpabuti nabwoji wande umaru n'ebintu byange naye njagala mbitunde kubaka ti simanyo wateka mu bicho bachi ate kintu kyonna kye watu alanga kyali kiramu n'okikomya mu nga kifu njagala kipya kuba atakulekera tumulekera n'amazzi gagenda okuttano ng'onyweddeko shakira njagala bintu byange njagala beere ng'olwogootana kalimu nza yakubba njagala kuddiza ebintu byo njagala kuddiza sente zo n'ebintu byo njagala mitolo 75 gyokka gye nakusindikira hard cash ninkuwa kumubba yuma ya niteka kunezi ija kuna hini lakala mtuwa lonsavu mwe tanu ni vintu vyange vyo mnyumba kwa sentezi na yuno na ungo tute vintu vyange stress inga anzize okulabu obachi obachi gotoswa na kuzimanya kumunde watu kanzi aliye kuzesa kaswa na kofodi inga lukumi wa airtime kuhulu shakira toswa wa chitiliza nijagala vintu ya vikutuke ko utegire na uli wango ufumbi dwa ulinda mku kumagizi alua mwategire nti webikirira kukwekwa kuswazo obusiramu bw'abandi njagala ebintu ebyo kutukeko shakira ati so njagala abo nabo asooka abo nawule nange wenatoba ebintu byange binakere nkya nemmenyekera egamba newabanga ali mu bantu wabeeko waye muvaako sawa zonna abeere nga gamba nabba ebintu bya Kalimu nabba ebintu bya Kalimu Kalimu namubba Kalimu namulimba Kalimu nakola ki anoonye nga takyandaba wakati nange sinyange jasoka muleke abona abone mwene miezi jenge nge tano jimu mara wati ze mwana wande ulu mustu mwaka na ija kubanga jimu mara soka nonye kaka umwa luwana akuita then jaku mugamba soka lete vana aleta ba mugambe chichitela chena limu koze ichi ukumutu usa kwecho kucheche yantu usa ako wenigina musembeza ne musembeza ngo muntu ne muambaza ne mulisa na anyirida sibwe namusanga naye n'okunsasula mu ebyo kati mba njagala kati naye kimutuukeko kati kyekyo muganda wange era bwekibanga kisoboka kyetaaga addeyo mu mbeera gyeyali alimu ey'okupangisa olunyiriri ate nga ne babeera mu tebamwagala njagala yembeera addeyo pakati awo kiba kindaga kifaananyi kirala kati namala okumusembeza bwemusembeza ne mpangisiza ennyumba ng'abeeramu yekka nga muwadde ebbeetu kati atelaba byansasuddemu nandeetera abasajja mu nyumba yange ku buliro obwange nze wenakeera enkya nengula nga sobola kuleetawo mukazi mulala wenakeera enkya nengula naleetamu basajja be engoye zange nazikweka ebintu bingi nankola ebintu bingi sente nga musindikira nimbalimba sente zenamusindikira sizaagala naye njagala emitwalo 75 zinakwata hard cash ya nimba bagenda kukola business n'atagikola aziwa abasajja mugamba agenda akole tayagala kukola omugamba agenda okola omulimu omwezi bawukiriba kuwa emitwalo 15 nange nkongerezeko nga 2 kyanzi wali emirimu gyekitakola nemuleka nekatulaba byansasuddemu nali mwesonyiye naye ate laba ate bwaddamu nantingwa n'atwala ebintu byange byonna byonna oba ngoyo obaki obaki tinjagala ebintu byange oba bifaananyi oba biki bikomewo n'essente zange emitwalo 75 kikoleki njagala asooka afiiringe kwegamba abeera awo nga talina mirembe nga talina mirembe ate nga ddala oba ebintu bimwogeza nti Kalimu nabba ebintu byo Kalimu nabba ebintu byo bali omuganda bamuyita prosi wa mukwano gwe bamuyita prosi njagala alaajane anoonye nga tandaba kuba namba zange azi blacklistinga ate Shakira ebintu byange byonna byonna oba nga wasigaddeyo ekijiiko ebintu byonna byonna ze oba wasigadde mbyagala oba watunda byotunda gwamanyi woonaabijja njagala osooka woonaabone naye embeera gye nayitamu ate gw'osinge nako obeere nga sawa zonna olwogootana Kalimu nabba ebintu byo n'abalala bajja kuyigira ku ggwe waliba ofunye omusajja oliseetolinga
Uri wanyisa haba sa janawa, uruza nomwana toma ina chita ugo ina guwa ni mati mama uya facho kanga guwa mzala. Daga uro nonyi, natuondaba, sigenda kukwata, usokobo na abone, odemu mbea jivalimo ina kuja mkazi gonga mpa angisa chila ini, adengo upa angisa na wote baku wagara, ujo tegele nanti kalimu yaani. Adena ya chilala, hebi nitu biangebio na biona, obango inache watunda, hebi nitu bija kube ilao. Bobango inacho ya galo kunsi, bobanga ebintu biwe dengo mbugu ya gala kola revenge. Echini kudidida, togenda chila, togenda chejusa. Togenda chejusa. Kwa Shakira musu sobu manjiri, omu untu ne mkusemeza ne bagana wangebali inga kusome, nunga tebali nana chakula, neegwe, neba nkuvira before, neegwe nkuvira after. Nengamu nemba gamba, nemba limba lima, nengamu haka soke mfiko kumukazi wa mkubanga, sagala ye gome, neka lulawa biyosa sudemu. Nkukute no msa ya chino na chene kukoze nego lago kukulago kujo sitekeza wa wea gara kuunziba katika ankula gele mitubade tebegenda kunga gaza kankula genti mbi kujako obambi tunda obambi gawa kuwabi ange mtuyo zangi jana tulaba ganeze nawe jana loso kofni ofunobu rumo obu watene jana ofunobu rumo obu singa nubu ange mirundi inga kumi awojo tegele antikalimu ya ante muda temgenda kudamu kumanyi. Ndoza mwulide, sigenda chidamu, sigenda kudamu vinji, omuchala uyo, mumugambe, jinja diali uba whatever dayo, ako myewe vintu vyo mvubu koyo. Mvubu kalibwewe wali muhasilinga, uodozi kuvintu vyo viba. Ngawe mwulide, bambi mwala uwe, mkwade na kuntono nyoko myao. Otherwise, bazadebote baninyanga echidirida. Bazadebote baninyanga echidirida. Mulekerao kule vintu vya abantu, mune mubabu bia, that is don't even kukula, that's kuba. Otherwise, lwale ronga watuli mkesi ya feni, no, era umami watu chikola bulijo. No, tugi na kuwanga tuli nsonga ze, na yetu tanye, fiseso, nenda kumusaba, ave yanjulide, ababuda. Saji anekane kanye, once a border border will be always a border border, yangami ya kula kwa border border. So, okwambala jacket, itachimugu wa mwe, ranga, border border, batumide kunyabe, wana wana, manyumu unja gala new respect, mbaga nami. So, mganda angijeba liku. Sikilisiru. Manyito ina manyi na yenge akusaba oyogerere ko waguru manyi embera sinunji na yetu ja kusaba just oberengo musajja ya yeah. So akati abali mukutula bansaba obayanjulira ka manyago ne sebo bapita Nicholas Nicholas ani niwagaba niwagaba walo libiri wangambi abantu le basingo ko ya kanyankole asoba abantu bakumanyinga kanyankole sebo ubwo Nicholas niwagaba abasinga bamanyinga kanyankole abasinga bakumanyinga kanyankole so ebanga liseko wamboda kwa WhatsApp ni catching up na kubire simu so today we are na nze msonga zo wazimpitiramu naye mbadde nkusaba abatulaba wano sawa zino kuprogramu ya Fayazula mazima obabulire nsonga chi what is the problem nsonga chi tuliko wano kati katsebe nsonga nalina mukwano gwange ngabwe nakugameze ni munyankole nayo li yali mufumbira mkwano gwange nyo amulinga ba Luganda kumbi ngatulina ba Luganda kati ye yali akulira kebwero yali agenze yo na koma ngaina ko sema yo ba yali agenze yo naye yanga manda ina yo kojawe ali ebwero twaina gundi je bakoramu company je bakoramu nanga batugende niba kwa ina sina sente zinachi kwasaganya nanga mbato fayo zineche banje cyange enda chitunda soko leke wano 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 nga tona tuka genda kweru yeso njagala tudeke na vika mbukubuzeko wano walio kula mulimuchi wali mfuzi wa boda walio vuga boda ila kati jenadamu ila kati wadi ila wakuma umu kati katoli ibaya anzi ba kati nadi kuzentia kati jenadamu kakati aze akusome dediru yeso tumwa mugenda kweru tutugende ila kapichikange na katunda inga mbubusente bubu na hivu bura kuna inga mbato fayo kati zange kenda kutunda taka kuongelezeko tukoreshi tugende kwa ye kari katugende ono gai walio mumanyi debangachi miaka nge satu wa unga mkwanu kwa nge kari kati yao akapichine nga tunda na ina tunda ichivanya asoka nembe lao ewe miezi nge satu
my process nga bwe tambura kati ne tugenda mwecho kati ne tugenda kalo buzente nabumuwa nanyongereza ko nimupanga nimugende wewe tugende wewe ne mucharonga chimanyi burungi ne wange nga chimanyi burungi ne musibura burungi tugenze kukora magenda munsichi twagenda China sebo magenda China sebo karwe twatu keri kale ngi mimu wejiri etwandika ne tukora twatukora mu chikampani ale chikampani necho mali mwe bintu kale nga twina ne bisto wanga ma kale nga tukolectinge bintu bina bya nga mukunganya bintu bikade kade ay bikade kada ha bi fridge bichi bikopaleta bwe bintu bipasi kale katenanga na tukeri ne mbiraba daranga bintu birungi nefuna makoro wozo nti kya kitufu bembirete ne wafe Uganda bisobola kukola badala wa na Uganda okiraba bantu wafe bagale bintu bya raisi aba birogwe na bitwale ne wafe kitufu lijja kukola ebikadde ebikadde katao ne tukola betwa nefuna woka gunda kasitowa nenga mbaka kambere nga ngora chimu era tukugenda cyangwa nebintu biwera ko kati aho nga tusema kati maga twali tusayinize emyaka ebiri abetwa tuso mwaka kati omukazi wa mukwano gwange ye narwara narwara kati mbu yali afunye urubuto yali ayina urubuto kati omwana nafira munda kati yali ayinokora je okomawo nangamba kati kujja wanga twale ebintu bulijjo nekati gwe ebintu bino byokunganyiza nange kati nzuno ngenda lwaki tobipakira ku container ya kujja wange nembi kutwalira okusinga okulinda oba transport anekora je na kulinya mulinga mu expenses ebintu nabyo wali okunganyiza byali how worth like nga sente meka bali mukadenga ka 14 kati yao ne mbumuwa bena maro kuimuwa tubitika bulungi ku container ya kojja yantika na kugundi container ya kojja wanga kojja ya mugambo ngiri jo yagara kugenda okudaire mu kugenda kula mukazi wo kati gwe ojja ku ubanji itane ubanga tani boyo bachi ku escorting man aha kati ye najira ko boyajira ko boyatuka eno jere mugamba ibintu byange genda bitwalire mukazi wange ajanga akora mu ka business nange yabwe nkora kati ne mugamba ngenda stopping irawo kati obusente obusigadde njajja nabo ojja kujja nabo nga nawo gamba ogenda stopping irawo okuleta ebi okukunganya ebintu aha kati yao ye najja kumbe nze nali simanyi nti ye tagenda kukora ki kudaye ye wazali nsonga zenda na usategera kale simu. Ye mukujenu yali ajanga alaba mukazi addeyo. Aha yang buyangamba. Buyakugamba. Na yecho teyachikola teyadde. Na yete yaddayo yasigale eno. Aha. Kati yao. Waita wiki singa bbiri. Oba mwezi. Nenga mukatono kyali katatuse. Ne mukubire simu. Simu zote zikola ki? Tezidi ko tezita. Nkubira mukyara wange. Ne mugamba kandi ngenda kusindikira sente bangise ko nyumba sente ezo soleje so sure rent kule duka nanga mbe na senyuka nyo ne mugamba kati esimu za gundi zikuwa tezikola ki teziriko babura chobo okora genda yo omurabe akuwe ki akuwe bi ebintu utandike ko kale awone ndo ne waitaho wiki ngemu nzaramu ne nkubira mukyara wange nangamba yatuka yeri wo mukwano gwange mbone bamuvume bakora chine bamuwo buntu bwali bwe buti bamuwa ka kopaleta neka pasi neka gundi neka extension neka extension ya ngamba kakasa nangamba kitufu ne mugamba dayo umugambe akuwe ibintu byanakoze iki bamuwa mukyara wange bwe yaddayo kyeva mukora bavu muli bavu moli ngamba kare engumikiriza tukishere hanyo bwo chakora je
Echagwako. Nyankomao. Kutukao. Nembuza mchara wangi. Ebintu byongamba byolibugu byakuwa. Asaba ukakopaleta ke station na kapas. Na situ kanengenda yo wa mukwano gwange. Mukwano gwange che yankora. Kali soya na kunyumiza. Shwara nkora. Ya kuyisa bubi. Ya mpisa bubi. Nenga makali. Nengenda bubu inza. Kupolisi. Ntuseo. Ewa. Ntuseo. Kana yuka gamba muganda wange. Kama kutukiri lukoreshi. Kuyambiko. Kuyambiko. Eza mkwano guono. Mkuwe bintu bino. E bintu bina bumba mbibule ebwewe wikadi. Bino bina bibeda ko like. Manyisi manye nye bile. Mugula like. Neba kuwa risiti. Oba. Chakala chakale yo bichi bichi bichi. Oba mugula nga diru. Ngoli waleta na gamba. Ngukuzisa diru bibyo. Bintu bina bituwa. Mkubuli leko. Katula bangawa na Uganda. Ngabu genda walomu chisenye. Ulina agambe simu hino. Mpamu mbeka. Mwumuwa. Tumusawa risiti. Kati nere jina tuwali tuguranga tikulichi. Tikulichi risiti. Okay. Kakati mbambu inzo ugenzemu. Polisi ya kugambecha. Kati wangamba ibintu bitalimu risiti. Isma nyibi ishi ishi. Tumasoro bi ingilida. Ate ono mkwano gu. Ye miaka juma zengo ugenda ya banga juma za agambache. Ati agamba nti ibintu. Bie namuwa bievyo. Ate ne banga lianyambi de. Banga deni. Sorry, bintu vya asa sula mwe banga. Ndugu, sababu watu wa rose. Okay. Program, Zula Amazima. I think. Yeah. Tugenda tulabe. Tugenda yo. Tulabe bintu vya umuami ono. Tulabe uva vigenda. Tugenda umuami. Sio. Tugenda umuami. Tulabe uva tusobolo kusinka na umuami yani. Pami Johnny. Johnny. Okay. Johnny yenda mukubira ko kusimu. Sima nyi oba naye ngenda mukubira ko kusimu. Tulabo batusobola genda yo tumukwasaganya. Ngenda soka mukubira ko kusimu tulabe. Bichina gana tufika mukwasaganya because ndaba. Yeah. Bena budde ne si wetu. Naye bo kinaba kisobose tujja genda yo. Well, program wetu wetu bweri. So tova ku program ya Fezula. Amazima nchali ne mutesokola Derek. Tuchali ku Zula Amazima Express. Tele online media nayo Jerry. Chako ne Uganda biogere. Tovao.